ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاءنا بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون atenderezebwa Allah nyine matendo amajuvu agatali mu bukendevu ebitendebwa kwebyo byonna Allah byetonda oba ebitondebwa n'abantu nga babitenda nabyo ebyo birimu bukendevu naye Allah buli kyeyetenda ناجي متندو وجتي ونبي محمد صلى الله عليه وسلم جيكي جدمو وبجفو نيه بيتندو ونابانتو بيتندو بيابو كندف تمسابة الله سوك ساسراني مرمبي بدر وجتي ونبي محمد صلى الله عليه وسلم يتجيراني چتانغ على چنه چدين يوب السلام الدين يا ميرمبي الدين يا اوغاندو روب سلام ورودالا الدين يا اوكو اغالانا الدين يا الله ميا توتي كانغا متيك دوكو يتوكو ينجري جانا توبيرينغا تنيو ازيكي انجرى شنو شرمك توجي انداكو باكوبي ديزوكتيا الله n'okuteeka mu nkola ebiragiro bye n'okwewala ensonga zonna ezivaako okunyiiza Allah subhanahu wa ta'ala mubimu Allah byali yaghdab anyiiga era anyiigira abaddu be abo bonna abamusobya naye ekisa kye Allah kyakulembera obusungu bwe ekyo kyekiraga nti Allah bw'okola ensobi akunyiigira wabula rahmatuhu sabakat ghadabuhu okusaasira kwe Allah kwakulembera obusungu bwe olw'ekisa kya Allah subhanahu wa ta'ala kyalina kiba kubanga obusungu bwe bwe bwakulembera ekisa kye senga batono abali ku dduniya kuno kyova olabaffe abakulembeza obusungu tukola bannaffe ebyambyone oli n'ateega omuntu n'amukuba akatayimba oli ne bamwagalira omukazi n'ayira munne Asad n'amukuba amasasi kakati Allah rahmatuhu kusasira kweye sabakat ghadabuhu kwakulembera obusungu bwe okwawukanako abaddu ffe tukulembeza busungu omukyala akusonzaawo mukwano ne gufiira ddala nihaiya n'omugoba maka ne gafa n'omusenguka n'ogenda naye ekisa kya Allah kyalina gye tuli teri yakirina bimeka bye tumusobya Allah bimeka bye tukolanga bimunyiiza ebyali badde bitatukkirisa na kubeera ku mwaliro gwansi kyembagambye nti twewala ensonga ezirimu okunyiiza Allah subhanahu wa ta'ala kubanga Allah anyiiga naye ekyenkizo okusaasira kwe kwakulembera obusungu bwe tusaba Allah olubeerera tuteekemu abo basonyiwa basaako okusaasira kwe kuno ku dduniya ate tumusaba ku akhira atusaasire omulundi ogwayita twali twogera ku kugezesebwa almasaib emitawaana egijja gigwawo Allah agezesa abaddu be nga bw'aba ayagadde naye ng'ekyo tugezesa Allah yakitusuubiza era buli olabanga oyingidde mu kugezesebwa kwa Allah oyingiramu ekyo Allah kye yasalawo
Allah yagamba wala nabuluwannakum. Iyo nuni tawkidi ya kakasa. Chaddachi nja kubagezesa bishay'in nechi ntuchonna. Allah namenye ebintu byasobola okuyitamu okutugezesa. Omuli al-khawf okutya. Okweraliikirira. Okubeera ne stress. Naddala ekyo kyeyolese nnyo ku mulembe guno kwe tuli. Abantu babeera mu kutya. Eitha okutya ebyenfuna ebijja bikyuka buli kiseera. Okutya abaana be bazadde bennyini nga babeeraliikirira. Oba okubeeraliikirirako balibeera batya mu bulamu. Tunaabaleka tutya ku nsi? Ngenda bakolera ki? Baana bange bagenda kulya ki? Oba okubeera ng'abantu batya abantu bennyini be bawangaala nabo ng'abakyala. Kati okweraliikirira kulina emiteeko mingi. Ni Allah yagamba nti wala nabuluwannakum, kyaddaaki nja kubagezesa. Minal khawf, bagezese n'okutya okwenjawulo mu bintu eby'enjawulo. Oba mu mbeera ya security, mu mbeera ya byanfuna, okweraliikirira okuli awaka, emirembe egibula ku bantu, ensi nga bw'ejja ekyukakyuka. Ekyo Allah yakitusuubiza, bw'olabanga nga kizze oyingira mu kadari ya Allah, ekyo Allah kye yasalawo nti Allah ajja kutugezesa. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawf wal-ju'i wanaqsi min al-amwali wal-anfus wath-thamarat. Allah bwe yali amaliriza aya yagamba nti wabashiri sabirin, tusa amawulire ag'essanyu eri abo abagumiikiriza. Alladhina idha asabatuhum musiba, bwe babanga bafunye omusiba. Musiba kitegeeza ekintu ekinakuwaza omutima gw'omuntu, so si kufa kwokka, naye kullu ma yusibu linsani min adha, buli kyonna ekituuka ku muntu nga kimunakuwaza kimweraliikiriza gubeera musiba. Allah yagamba nti wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Baka kasanti eri Allah jebava baddu, eri Allah jebagenda okubeera nga baddizibwa. N'olw'ensonga eyo baganda bange abasiraamu, okugezesebwa min sunanillah, biri mu nkola ya Allah gye yeerayirira n'atulaganyisa okutugezesa. Teyagamba kugezesa bisolo, yagamba ffe wala nabluwannakum. Mu aya endala Allah yagamba wanabluukum bisharri walkhayri fitina, nja kubagezesa n'ekirungi n'ekibi byonna nga fitina nga kigezo. Temulowooza nti okugezesebwa kubeera mu kibi kyokka, kubeera ne mu kirungi. Allah asobola okukuwa n'akuwa mayinja nga kigezo, n'akuwa bukulembeze nga kigezo, n'akuwa kumanya irimu ya sharia, irimu ya mateeka, irimu ya ddiini nga kigezo, n'akusitula mu kitiibwa nga kigezo. Ekirungi n'ekibi byonna biki? Kyovola bayagamba nti abamanyi bafa b'obusiraamu batugamba nti khairihi wa sharrihi min Allah, ebirungi n'ebibi byonna Allah yaba abirese. Mu aya endala Allah yagamba ahasiba nnasu, abantu balowooza ayuturaku ayakulu amanna, nti bajja kulekebwa bagambe bugambi nti tukkiriza, wahum la yuftanun, nga Allah tabagezeseza. Buli w'obeera ng'omukkiriza lowoozanga kugezesebwa. Buli w'obeera ng'omukkiriza kkiriza okugezesebwa kwa Allah. Kyekyo Allah kyatubuuza n'agamba nti ahasiba nnaasu, muli abantu balowooza, tuli fenna
أن يتركوا أن يقولوا آمنا انت بجا كوريكبوا غابوغد بوغزي انت بكيرزا وهم لا يفتنون غا الله تبغز السزا كتي الله نامي نامي نغانت ولقد فتن الذين من قبلكم تواغز السابابا كوريمبرا الله يبغزس بأنواع البلاء نبي جزي ينجولو الله يبغزس النبي بنا بغزس نيو يمر بغزس الله يغانت واصبر كما صبر أولو العزم من الرسل قمين كرز غابوا بأولو العزم أبابان يويرا من الرسل بنن ينسون ينويفو الله يبغزس أنسوميلو حديث النبي صلى الله عليه وسلم بيمبا مكاكسانتي النبي وا الله ويتوما عبدالو تكاكسا أتوينغا تشتوف يغامبا صلى الله عليه وسلم إن الله مزمع الله إذا أحب قوما ويغلا بانت ابتلاهم أبليت ريبكز أبليت ريبكز ebigezo kati Allah bariba nabbi okubiranga Allah yabagezesa tekitegeza nti yali tabagala wakuba tugenda kutunulira nti lwaki Allah agezesa abaddube ye topic y'olwaleero lwaki Allah atugezesa mulundi ogwayita twannyonnyola abantu ba miteeka ena ebigezo webijja bateekulwamu emiteeka ena twagambe kisookera ddala omuteeka ogusookera ddala aljazu ye muntu ayesansabaga n'ayaziirana ng'omuswiba guzze n'atamanya aguleese n'ayogera ekyeri n'ekyeri neyekyawa neyekyanga abamu ne baggwamu n'okusuubira ne balowooza nti ensi ekomi abamu bafundikira bagudde mu tuleera ne zibasaanyawo abamu ne balinnya ku bizimbe ebiwanvu ne bekkata wansi ne bafa abamu ne beewa obutwa abamu ne beeyimbamu emiguwa abamu ne bagenda mu masabo hatha jazu ali mu kategori eyo bwato bwafaanana tamanya nti Allah amuleetedde okumugezesa bigezo bya Allah bingi ezimu ndwadde oluusi Allah aleeta bwavu ate oluusi Allah emisiiba agiyisa ku bantu abali okumpi naffe abali closed ennyo ayinza okuguyisa mu mukyala ayinza okuguyisa mu w'oluganda lwo abooluganda bameka abatuusiza ku baŋŋanda zaabwe emisiiba eminene misiiba gyennyini eminene kamba we ebyafaayo bibiri nga bya ku nsi kuno biri karentire si byabali abakulembera owo abooluganda babiri omusajja n'omukyala baafuna obutakkaanya mu famire olw'ettaka bwe bafuna obutakkaanya olw'ettaka ne bayombagana omukyala n'akweka omwana we n'abaako gy'amutwala eyo kakati bw'amala omutwala eyo n'amukweka olw'ennyumba ze baalina ez'ettaka n'agenda ku poliisi nti mwannyinaze yatutte omwana wange ne bamuggulako omusango gwa kidnapping ne bamutwala mu kkomera era ne bamusalira ogw'okufa naye nga mwannyina bino abinnyumiza bano basseeka baffe ababadde luzira era we bakuteeka eyo nti ogenda kufa bakwambaza byambalo byeru ng'asiiba mu byambalo byeru agenda kukola ki agenda kufa emyaka ne gyekulungula ena ali mu kkomera alinda kufa akati aba ali awo
urugambo ne rujja mukomera nti mwanyoko yakweko omwana ewo omuntu omwana oyo gyali gwe bakusibira n'agambe yali azze mulaba mukomera n'amuga nti soko ogende okakase nti omwana oyo gyali ne waali era omukube n'ebifaananyi okakase nti akola ki waali n'awaka waali okakasewe oli n'amuyamba n'agenda n'akikola bwe yamala okikola n'ajja n'amuwa information mukomera n'alaba balooya be n'agamba omwana ali bw'ati mu kifo bw'ekiti gundi yamulina balooya ne batambula ne banoonyereza ne bazuula omwana oyo waali omwana ne bamuggyayo ne batandika okumubuuza okumukolako omukwano okumuggyamu information eyo obadde waani yali wa kojjaawe ye yali yamukweka ate wa luganda lwe naye nga ono mwannyina ali muki ali mukomera baamusalira gwa kufa paka omwana lwe yayogera maama ye yandeeta wano n'aŋŋamba bw'ati ne bw'ati ne bw'ati nga balooya byonna babirikodinga ne babitwala mu kkooti ng'obuki ng'obujulizi omusajja lwava mu kkomera oluvannyuma lw'emyaka eki naye nga mwannyina ekyo si kigezo kaakati njagala okubimu akafaananyi Allah taba kuleeta ekyo omusajja ono ne bamutta era osuubira oluganda olwo lusobola okuddawo ono gwe njogerako sigamba nti mwana wa maama we muto same father same mother taata y'omu maama y'omu naye ki ekibasumbuwa bya duniya byanfuna kakati kyembagambye nti omusiiba Allah asobola okuguleeta ng'aguyisiza ku bantu abookuki abooluganda abookumpi abookumpi ddala ekirala kyembagambye obategeeza era be bafumba ababiri abafunamu obutakkaanya bwe bafunamu obutakkaanya bannyina b'omukyala ng'abasajja bamaze okugulagana ne mukyala we obutakkaanya mu maka bannyina b'omukyala kye baakola ne bapakira mwannyina abwe paka Dubai kukuba kyeyo ne bagenda ku poliisi ng'ono otamanyi bwe bagenda ku poliisi ne bagamba nti mukoddomi waffe yabuza omuki yabuza mwannyina ffe famire n'etandika omumubanja ne bamubuuza mwannyina ffe olina omumuleeta paka lwe bamugulako omusango paka mu kkomera ng'alina omumuleeta twamukuwa ali ludda wa naye nga baamupakira ali ku kyeyo tuli ffenna wayita emyaka egiwera musajja wattwe ali mu kkomera ng'omukyala akomawo ku kyeyo yoza baamuyitira mukola booti ne booti neyefuula anoonya bba anoonya bba paka mu kkomera namugaa munnaaye nali simanyi nti baakusiba naye baŋŋambye baakuleeta eno naamubuuza obadde wa naamugaa nti yali yagenda ku kyeyo tuli ffenna naye ekyo bano kikola okumugamba nti genda mu kkomera baamala kutegeera nti information bagikoze ki bagitegedde olukwe kuba teriiyo bannyoko basobola kusibisa mukoddomiwo nga tokikola ki nga tokimanyi kati ebyo byonna ebigezo weebiri omuntu watuukira okuteeka bba taata w'abaana mu kkomera abeereyo ne bamugulako omusango gwakubuza muki muntu alabika yamutta kale ebigezo bye tulina mu nsi muno biki bingi oluusi Allah abiyisa ku bantu ab'okumpi gye tuli naye njagala kubeera nga nkutegeeza ne aya zino ziri bbiri Allah yaziddingana mu Qur'ani essuula eno enkolera nnyo
naddala nga waliwo ekinneeraliikiriza ku mutima era naawe njagala gikusibirira giddiŋŋanenga. Sula ziri bbiri, bw'omala ozitegeera essuula ezo lwaki zakka n'amakulu agazirimu, omusiiba bwe gunajjanga oba okubaako ekikunakuwaza ogenda kutowolokoka. Essuula esookera ddala suulatu dduha, wadduha walleyri idha saja ma waddaaka rabbuka wama kala. Ne bw'oba oli mu kkomera, ne bw'oba oli mu mbeera embi olinawo oli, jjukiranga nnyo essuula eyo, ma waddaaka rabbuka wama kala walalakhiratu khayrun laka min alula walasaufa yutiika rabbuka fatarda. Allah natandika okuleeta, alam yajidika yatiman faawa wawajadaka dallan fahada wawajadaka aailan faaghina faamma alyatima waamma assaaila fala tanhar. Essuula eyo bw'omala otutegeera amakulu agagirimu, ne bw'olibeera n'obulwadde, ne bw'olibeera mu mbeera ng'olina gw'oli, olaba oyisibwa bubi, oba oli mu kkomera, giddiŋŋane ng'ofumiitiriza ku makulu agagirimu. Nalwaki yakka? Ma waddaaka rabbuka wama kala, tannakulekulira Allah. Abantu basobola okukulekulira naye Allah tasobola kukulekulira mu mbeera zonna. Abantu basobola okukuvaako kubanga abantu ebiseera ebisinga abasinga obungi, kino kiteeke mu bwongo obwo okuva n'olwaleero, abasinga obungi b'olaba abakwagala, abakubira mu ngalo, abakuwaanawaana, bakuwaana lwa migaso gikulimu egidda gye bali, bwe gimala okuvaawo tebasobola kwetaaga mu bulamu bwabwe. Hatta n'abakyala batwagala lwa migaso egitulimu. Ku mulembe guno kyeyolese nnyo. Allah akuteeka mu ddaala erya waggulu nokka n'olaba tru kalaz ez'omukyala gozaalamu abaana. Aga nakowa kasajja kavu, oluusi n'akuleka awo ne ku ndiri. Olusahaba wange ali mu masanda awo, yali musajja Allah gwe yasitula ku madaala, yatuliisaako ne wano Ramanzaani omwezi mulamba nga teri aguze kyakulya, ng'omuceere gujja buzzaawo okuva mu Uhuru, ebisiibe by'emabega. Naye Allah bwe yamwavuwaza bw'ati, omukyala ng'ate yaalina kasente, Allah n'amuleetera obulwadde omusajja nga n'amagulu tasobola kugasitula. Omukyala yamugiramu awo ku paaka y'abano babbulu mu mmotoka ye, n'amuga fuluma, nkukooye, nkujjanjabye, nze nkulabirira, tulina ky'ovaako, sirina na ssuubi nti okyosobola okuddamu okuba omulamu. Naggulawo emmotoka n'amugyamu n'amuleka awo. Awo ekyengera awo awali paaka eyo. Kakati kye mbagambye nti Allah ye ma waddaaka rabbuka, ye tasobola kulekulira mu mbeera yonna, mu bulungi ne mububi. Bwolaba twagale nnyo Allah. Naye bano abantu b'olaba abakuwaana, abakusuuta, abakubira mu ngalo, bakwagala lwa migaso gikulimu egidda gye bali. Olunaku lwe lulikyanga tokyalimu migaso gyabwe, tebasobola kwetaaga mu bulamu. Bayinza n'okukola awo emikolo n'otategeera, tokaguli n'atampita kuba tokyali w'amaki, tokyalina makulu. Kakati mwenywereze nnyo ku Allah. Oyo ye mukwano gwaffe ennamba emu gw'olina okukulembeza mu buli kimu, kuba ye tasobola kutulekulira. Ma waddaaka rabbuka wama kala, tannakuleka Allah era tannakulekulira. Allah n'atujjukiza alam yajidika yatiman faawa, tewaliiko nga tolina ggwe mu mbeera gye walimu eri, n'akuyola n'akutuusaawo byakuwadde nga tomaze kukola naye endagaano. Yuyo Allah tulina omumwagala era mu mukulembeze mu buli nsonga zonna. Yuyo mukwano gwaffe gwe tulina okwagala, tumwagale Allah katukola ensonga ezituyingiza mu kwagalibwa kwe. Essuula ey'okubiri ye suratul inshiraha,
ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك ورفعنا لك ذكرك ني الله تشينجا قدموا الله ريني بيغامباو هبيات الجكزة نقا فإن مع الأسر يسرا أولي أبوزي بوابير أبو بوانك بلغولا بانجي ميتاوانا سوبر أبوشي أبو بوانكو لكا قامان تينسي كومي تنا كوما إنسي تشاكي نماس ني فإن مع الأسر يسرا أولي أبوزي الله واتيكو بوانكو كوبانجي إنسينو الله يجيكولا نسيا مسيتوي erimobu wonvu nobugga olinya bokka era kyovola ba bagamba nti omuntu abeera mirembe obulamu bwenga mirembe tulifena nga yatambulira michi mu mirembe myerere obulamu bwo bwenkomerero bugenda kubeera buzibu omuntu yenna omuwanguzi ayita mbizibu kubanga buluwala bebizibu asuubira obwangu Chuvula bakirizo utawane kudunia kuno. Chavana bia tuka kasa kwe chunaganti. Adunia sijin. Almu'min. Edunia kumirari ya mukiriza. Hata mukumiru bira ne mirembe. Kumirari ya mukiriza. Chino Allah tachaga langu chireka. Mukiriza wangari la mumbera ya kunyigirizi buwa. Hata ambuli la kumateka. Nefa inna maal usri. Inna maal usri isra. Awali obuzibu Allah agenda kutera obwangu. Kastono mutegera fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Eze sura biri. Senga omuntu akera kumachia mumbera jalim fayuraddiduha. Nazidingananga nokufumintiriza makulu agazirim avao yekanga mwenya bumwenya mutima. Tegera makulu agazirim. Gurimbere ne kugwa ko munsigize kusurezo. Yakula banga obulamu bukwanguira kubanga dunia kuno ngabwe bagambi abantu bakwagala lwa michi wa migeso atera teri yo muntu gwe bagalanga abantu bonna bamwagala oyinza okulaba abantu banchawa abantu banva ku wali abakola ki ne gola boya agamba nti ayagalibwa abantu wali abatamwagala era toddangaawo ne weeramula nti abantu bonna banjagala nibula banga bakuwaana waliwo abataagalira ddala nakkulabako ate nga n'abamu tulina kyewabakola abo be bantu kati yedduniya kyova olaba omuntu bw'aleka edduniya n'abagirimu n'ayolekera eri Allah we mu bwomu n'amanya ono gwe nnina okusiimisa kubanga abantu bonna tebagenda kunsiima okola ebirungi nga wabakuloga Umuntu akwata sente zinazi wa abafamire. Ngata abafamire wibazikwata. Abamu abatali muddini wibagena masabu. Bamusiranyi. Kusente zize. Ayagala abayambi bave mumbira jibakulachi. Neyate zibakwata ne bamuloga. Bamekabe nganda abasindi kideba nabwe. Ebi okola. Bamekabe nganda abasindi kideba nabwe ama jini. Gaba nganda zabu. Bameka abenganda nga batutta amannya g'abaganda baabwe masabo gali eyo atuyitiriddeko susse ne bakuyoola ebigere woteeka engatto we bayoola naye nga baŋŋanda akadi mmekamba ku ekyo okulabirako kitonotono tusobole okgenda mu maaso njagala okitwale bw'oti mu famire yammwe nga bwe muli Goluzo lukiiko nga lwatudde mu famire yammwe. Bonna basobola okusalawo nti gw'oba ogagawala mu bo. Singa baba noonyaamu mugagga ani agaggawala mu ffe atuyambe ebizibu byaffe. Basobola okuteekako akalulu. Munziremu kaaba akuddako b'ozaalibwa nabo mu lubuto olwo. Teri yasobola kugamba nti baba kyoba oyo gwe mba mutwala mu state house atolaba bulabi bino byokka ebyedduniya ebyekiseera omuntu yeesimbawo ku bwero si one obwakalulu wako mu mugongo n'atunula emabega bw'ati nga mukazi waali mulayini endala kati abo bantu kyabwe mwesigamira
Negolo za familia sobolo kutula bweti. Nega anti waluo rugendo. Lwa kugenda mu Amerika. Kufuna green card. Muntu afuna obutuuze mu Amerika. Niwagana yetu agala tulonde mu muntu oku. Nga wallahi mutude na voku basiramu. Familia yu mwenye nyini. Niwagana anti batu wade green card. Twagala tujje mu muntu oku. Agenda mu Amerika afune green card afuna obutuuze bwa Amerika. Olowe basobola okulonda. Obe nyini muvaunga mutabuse. Tekisoboka oyitajja agenda. Famire yo. Hakati webanga famire tesobola. Osuubira abantu abasigadde aba bulijjo bakulabe n'ebirungi bakusanyukire. Bakwagale. Bwikibanga kirema baki. Ba famire yo muva. Atolo aba bulijjo. Buru olina abaana baganda bo batuule bagenti balese scholarship okusomesa abaana bwerero kuva ku P1 paka ku university balonde nti abaana ba buru be baba zifuna kino kulanga ate kisoboka nga baganye kati n'olw'ensonga eyo tumanye abantu tukole nti bwe tuba tukola tusiimisani tusomisa Allah subhanahu wa ta'ala yekka. Nuri songe baganda bange lwaki Allah tugezesa. Songe sokera okutusangula ke ebyonono byaffe. Ebigezo byemulaba ebijja ebikujira. Ebimu Allah bireeta sitegeeza nti buli Allah gwagezesa musangulako. Naye zimu ku nsonga lwaki Allah tuleetera emitawaana. Lwaki Allah tugezesa. Ensonge sokera ddala litakfiril khataaya. Kutusangulako byonono. Ndalo omuntu nga mukkiriza. Kino kulaba Allah amugezesa. Kwa musajja sala. Musajja jumbire swala. Takuwa swala. Allah namuteeka mu mbeere. Allah kusangula ku byonono. Tulifena. Nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba ku nsonga eyo. Ma yusibul muslim min hammin. Teriyo muddu musiraamu afuna nnaku. Kimweraliikiriza. Wala wasbin wadde kimukaluubiriza mu bulamu bwe. Wala nasbin wala adha kakibenga kimukosa. Hatta nabi atuna nogante hatta shauka kalibeera liggwe limufumise erimuleetera ennaku. Illa kaffara Allahu biha min khatayahu kujaunga Allah amusangulako ebyonono bye. Ekyo kijja ddi? Kasita otegeera nti Allah yakireze. Allah yalese mbele. Buli kyonna ekijja kyolabye kikutuukako mu bulamu. Kasita oguminkiriza n'otegeera ani akirese nga Allah akusangulako ebyonono. Tulaba omuntu bw'alwala alwadde ali awo ali ku cupa ali mulago kasita aguminkiriza. Olwo Allah amuggyako ebibi bye. Allah akuggyako ebibi. Ate kino tekitegeeza nti omuntu yeesabira ebigezo. Nti ayi Allah bibi bimpitiridde kwongezesa. Si kyentegeeza. Sheikh waliwo ekigezo ekisobola okujja nga tojja kukisobola nga tekijja kukulekera ddiini. Kiyinza okujja ng'ekigira n'ogumiikiriza abantu bennyini ne bakumalamu obugumiikiriza. Olwalaawo mpolampola bulwadde ne bugenderera ne bagaala luno olulumbe si Luzungu. N'olumbe luki? Luganda buli ajja tozanya. Buno obulwadde obukuluma Buganda. Olina atandika gabwaluma gundi ali Bulemeezi. Naye yamala kukola bwati omusawo yamujjanjaba ali Tanzania. Ogenda okulanga naawe ogenda opowa. Kuba onoonya kukola ki? Kuwona olaba bukuluma. Aga tozanya. Wali anyiza n'okusembayo naga nti nkimanyi oli musiraamu. Era eddiini y'ogyagala. Naye okuwona kyekikugoloza Katonda. Bw'onookola bw'oti ne bw'oti bw'onoomwenenyeza taakusonyiwe. Naye sooka owone odde Katonda. Oluusi nga n'aleese ebyo mwazinyi. Oluusi imaamu seeka w'ekitundu nga yazze n'ebigambo ebyo n'akupondooya. Bino kulaba bakusitudde bakutadde wa seeka.
batandise kunyokeza dagala batandise kwetala kiro kali kyembagayo teweesabira kiki kigezo naye ebigezo ebimu Allah bireeta litakfiri lkhataya wa mahwu sayiati okutujjako ebibi byaffe n'okubituna kasitona okuminkiriza n'omanya ani akiresi ensonga eyokubiri lirafi darajati katonda atuleetera emitawaana lirafi darajati kutusitula mumaki mu madaala kwakhira kyobola abannabbi bano katonda amadaala naye bameka ekyaba kimanyi lina alwala nafuna emitawaana nagamba nti Allah alabika andeetera kunnaaza kwakhira kwakhira mbeere nga ndi wa waggulu wa ziyadatu lhasanaati buli Allah wakusitula amadaala ekyokubiri ziyadatu lhasanaati okwongera ku birungi byo defo musiba gujjo olinaakwata ku mutwe eddakangaana naagunyeenya naayita emizimu oyo tebasobola musitula madaala oyo aba abukoze ki aba abusudde tegere kisa basiraamu n'olwensonga eyo nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti ashaddu nnaasi balaa al ambiya allah be yasinga okugezesa be bannabbi be thumma al amthal fal amthal oluvannyuma abo aba abaddira mubigere ababenkana mumadaala nga lwaki allah abagezesa kubeera nga abasitula mumadaala bagenda tuuka mu maaso ga allah nga tebalina bibi tebalina nsobi allah abalinyisa amadaala olw'obugumiikiriza naba wannabbi ayubu yagumiikiriza emyaka 17 mulwadde ali awo ku ndiri abantu be n'omukyala abamusenguseeko emaali yetakyalina naye yagumiikiriza agamba nti rabbi inni anta arhamu rrahimin laba allah bwamusitula amadaala n'amuddiza abantu be n'emaali n'amukyusa mu mbeera mweyali iburahimu asuulibwa mu muliro yavaamu nga ye muwanguzi mu mbeera enzibu nga n'ekyokulya takirina naye yagamba nti rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fakir laba allah bwamugja mu mbeera akoze emyaka 10 alima mupakasi mulunzi neraba mukuvaayo mu bulunzi bwagenda alabe ku nnyina emisiri laba allah kyamubondoggolako alengera ekitangaala so nga allah agenda kwogera naye n'amuwa obwannabbi n'ayogera naye era ye nabbi allah gwe yasinga okwogerako mu kulaani ye musitula naye yasooka kubonaabona mwabataagala kubonaabona mwabaaki samanyira kubonaabona tewamanyi dalaba allah be yagezesa yabaagala ne bamwagala nnyo naye ng'abagezesa lwa nsonga kubasitula mumadaala kubongera birungi naye gwe ekijja samanyira kubonaabona ne weetuga oga ŋŋenze ne bakubanja bubanja nusu kenda noonya obutwa musajja mmazeeko emirembe sina gyenzi gya ssente ze munsasuliranga n'otema noonya obutwa bantiwono wasulawo musiraamu ngaomanyi webatera okukola ejantugende ku masijidi waliyo okusaala ntegerekisa basangawo mu muddu nga yeesibidde mu nyumba bakonko nagaa oyo musiraamu mwali banaiba bagaba musiraamu mwali ne bamukonkona kati abamu baagala ogera gaa ah batugee mwali bwomukonkone twagala tumukoleko simayi bagiyita da waliwo ekirala kye bakozesa mu lulimi lwabwe olw'obuzikiri obajjabula kale bwebityo akati ne balemera ku paka lweyaggulawo sebu ng'atudde mu muzigo ayenga butwa wallahi tebamukokona ne bamutwala salaamu ng'abukutte bwati mu ngalo allah kwayisiza ku basajja bano abamulemerako konkona n'abanyonnyola n'agaba nvaggula butwa ensi ennemye ne babumusuuza tegerekisi ne bamukwata paka wano ku masijidi ne bamubuulirira ne bamubuulirira nakkakkana
kakati abantu batuuka ku mbeera naggwamu ki essuubi nenaba Allah kwayisiza naye nga abukutte bw'ati alemedde mu nyumba asibyewo abu ali mu kubukola ki atabulaye nga anywa aveewo amabanja gamususeeko kale weewola gakyaga gakusukkako kale tukkiriza omuntu bamubanja naye okufaako okwetta ye solution y'okujja wa banja olwonna abakkiriza b'oyinza okusanga ne weetuganaga nti keyeetuze muddu sijja kumusonyiwa si mulungi ndi mulaba ku akhira mwetugira ki so bw'obeerawo ku dduniya kuno omuntu asobola n'okutunuulira ngaalaba olemeddwa nagaa nkukoze ki kusonyiwa omunayo olemeddwa Allah akusaasire naye ate gwe owesse kuba mulimu n'abaganda abavuunula nti simanyi ekizibu ekiva nga gw'osiza omuki omuntu kivudde ku ggwe mulimu abagaa simanyi togenda kufuna miki mirembe n'agaa nti aha katutunke naye tandekera bisirani bye namuolaba owezi emitwalo gyange munaana andekera ebisirani tulabagane ku akhira kati temwetta ate kisinga okuneewunyisa abantu abetta kati ngaoyo mulaba bwe yagula obutwa ajja n'enkumi ezi taano oba enkumi ezebbiri n'alamuza obutwa nga bwa lusanvu ate ne balansi n'amulinda kubanga oba omanyi ogenda kufa balansi mukole ki mulekere ddala anti ogenda niye omusanga era ayagala balansi n'agenda nazo neyetta n'aleka awo enkumi bbiri aguze bwa nkumi ezi banatandikira okwo aki abantu bannaye ebigambo bino mbadde saagadde nnyo mu mbeera ya kusesa naye teriiyo bulamu ku dduniya buno bwankomeredde bw'oyitamu teriiyo obulamu bwankomeredde ku dduniya bw'oyitamu obulamu bwenkomeredde buli kwakhira eitha jjana oba muliro naye obulamu bw'edduniya tugamba nti kino nkomye la taknatu mu rahmatillah temugwamu na kusasira kwa Allah insha Allah akyusa insha Allah aleeta insha Allah akujja mu mbeera gy'olimu omulwadde nkyawona gwe babanje nkyafuna sente n'asasula hali muzigo aguvaamu n'azimba naye ne weetuga nkoyo omuzigo abaana bankuzeeko nze kambaviire kati obaviire otya bwebavudde ne bafuna ennyumba mulimu abalina endowooza nga sheitaani yezibaleetera nze kannette mpandiike ntamiddwa omuzigo banayimbadde n'abaana bangi aga abakungu bazi balikwatibwa ennaku ne babazimbira ab'ennaku ebalumira essaawa egi beesoozasooza mayiti eri awo mu ddiiro kalaalesa abaana olumala okukuteekako ebitiiyo bwe paba buli omu nadda awaki awakaawe baasi naye baana bakulimbalimba abaana baguni ntutteko basatu nze mumpeeyo omu ali ku muziri munja mumuweerera abaana ba miiru mumpeeko onaasembayo obuto beeyogerezaawo nga mayiti yo ekyali awo kasa bamala okukuteekako ettaka bwe paba buli omu nadda awaki akali mwe mulowooza ndi muwalimu wamme wano senga nfa ne muntwala okunziika kyemugamba ekiro ekyo temulyegatta na bakazi bamu olw'ennaku ebajjudde mutegedde kyembabuuza temuliddayo kusanyuka eraga bosa tumumazi awedde mungu amusaasira amusonyiwe ekirongoozaala wabyerabidde dda ye tusobola ga nti imaamu waffe bannaye tubadde ne imaamu waffe allahu akbar tunaakola tutya n'obeera awo bantu basigala bali ku biki ku byabwe ebirala ababeera n'abakazi babeera nabo abajja banyumya banyumya bava wali ne bagula ennyama ne bagula enkoko bagenda balya enjala ennumidde mu kuziika n'agula omucomo mpeereza ekifi tegerekisa njagala kiwawaatiro pimira wano tulye ku nsenene bava kukuziika gwabadde munnaabwe
hajibulu abantu tubaveeko tudde kwani Allah gwe tugenda okubeera naye ndiye abantu olumala okuteekako ettaka baba ne bayoya obuugi bane kuva ku makya tuli wano ffe twasimye ntaana teriyo kakulya gwe gy'ogenze oli ku birala nabo basigadde ku biki n'olw'ensonga eyo baganda bange ekigambo Allah yagezesa nnyo bannabbi abaatukulembera naye lwakubasitula madala na kubongera biki birungi qala al ulama yubtala al anbiya litudaafa ujurahum watatakamalu fadailahum Allah yagezesa bannabbi ebirungi byaba bisobola okubeera nga biyinjiwala ka olw'obugumiikiriza bwe baakola ki bwe baalina ekirala ekyokusatu lwaki Allah atugezesa تمحيص المؤمنين وتمييزهم عن المنافقين الله كواولا اني مكيرزا اني اتلي مكيرزا نوفا كدين نوغينا مصابو نو يوغيري بيتالي يو ولا تكنوغا سيشاز يكسار تسالي دي بانغ دي نادي تلاشينو كاتي الله تريتري بيجيزو كتواولا ani mukiriza ani atali mukiriza yu number 3 lwaki Allah tugezesa tamhisul mu'minin wa tamyizuhum 'anil munafiqin kutwaula bakiriza nokwaula ani munafusi ani atali munafusi nabe bigezo Allah byatera okuleta mu busilamu kulusi ni bakwata kwata abasilamu ni baba siba oli abadde nekirevu naga jamaa abasajja banoonya abatabulik nakijjako nakijjako abangi balabiddwa nako kirevu nakijjako impale nazisa wansi yali ayambala amakanzu nagajjamu nadda mu jini obusajja butuli bubi kati Allah yawula bani amambaga awusikyaze yokusaalirawo abantu bawo nezijukira bulungi era Allah bannaye Allah mulungi Allah atugezesa abantu abamu Katonda asobola okuleeta gino emisiba gye mulaba mu ddiini n'owulira ebigambo by'abantu zirumu nali njagala kuwasa nga nina omuntu gwe njogereza nga ndaba anfiitinga oyo seekasi teyalibadde mubi naye nga babatta baseeka wallahi billah nakanga babatta onokola otya okufuuka namwandu ku myaka egyo emituku awe babira bamaki baseekaawo nakanga babatta abo babatta ate ali ku William aba William be bakuba mwegendereze saagala ombuzi wamufuna obato wamufuna kubanga wenayogera ekirala mujja kutegeera kyendiko naye ngaekyo kyava mu famire yaabwe nga beeraliikirira kukola ki naye kati nkyaliwo tebankuba simanyi Allah nsaki baleme kunkuba kaakati kaakati eyo olaba tamuyizo eyo kalimu n'abasiraamu abakinaga boofuuka seeka masasi abamu bamanyi seeka bintu ebi masasi bwavu kwebyo ebibiri afunako ekimu seeka nga ye excuse gye bataddewo abo babatta ate ali ku William bajja mutta ofuuke namwandu ng'okyali wegendereze nnyo naye bwatyo Allah kyeyagera kikola ki newe oteekawo ebifaanana bitya emmese eba ya kapa ekyokuna ekisembayo wataratan ebiseera biki yuakibu lmuminu bilbala ala badi dhunub Allah lwaki atugezesa ebiseera ebimu Allah atugezesa ala badi dhunub okusinziira ku mazambi gaffe gavaako Allah otugezesa amazambi g'olina amazambi ge tukola nsonga nnene mu kutugezesa bino byonna bimulaba ebigezo mazambi obwononefu wa inna arrajula la yuhram birizqi
بيغانتي ومونتو الله سورو مم رزق بخطيئة يعملها ولوين سوبي زاقوام ولوين بيونو نبيي بلولا بانجي بيكزهبيو النبي تنوري لي ولما أبو الله باستولا مدالا الله كريسي الوكسة انغلاكو بيونو نبيو الله كريسي قاولو لمكريزو باتو لمكريزا وبا الله كريسي الوامزامبي kumulembe gune chisinga obungi wetugwa mazambi gaffe bali abakulembera abali mwenye din Allah yabaleetera lwa kubongera madala nefa abasinga machi mazambi ebyonono byaffe Allah naleta covid lwa bubi bwaffe so si kutu so si nti kutusangula ko byonono mazambi bantu bali mu dini ngati bali mu dini bali mu business abantu bogera bilala baktegeza biki bilala obwambega babufudde omuki omulimu bali mu vurugu kati ebiseera ebimu Allah atugezesa lwaki ala ba'd adh-dhunub wa taratan yu'aqibu al-mu'minu bil bala' ala ba'd adh-dhunub sere bimu Allah atugezesa kumitawana jetulina kuruwa mazambi nga nabi sallallahu alayhi wa sallam wa atige intuwa inna rajula la yuhuramu rizka bidhambi ni yusibuhu Allah subulu kuteka mumbere mbi uruwe zambi diokola wala yuraddu lkadaru illa dua tiri yo chizayo kadari wakuja kuchi kusaba Allah wala yezidu lumuru illa lbir tiri yo chungeza buwanga zibu kubira anga butanga vubuli mubaraka illa lbir wakuja kukwe isobuchi وبلونج حديث رواه أحمد والسيوط وابن ماجه وابن حبان والحاكم وحسنه السيوط نورين سونغي فعلى المؤمن أن يصبر على كل ما يصيبه من مصائب وبلايا لينال أجر الصابرين الشاكرين ومكر زينا انت عند جيمك السبيري دا ولنوكو بيرانغو قمين كرزا كوي بيونيبي كتوككو وصبروك فنين بيرا يابا قمين كرزا أبيبا زا الله سبحانه وتعالى سبع الله مروني وقجي تجوك تاني كلا تسوزي سي سولوك ويرانا تتنولي لانيزي زين سونغا نيا الله روحي تجيزي سا ويشيكي انجي بيجيزي بكتوكاكو بيقوى موتيكو چي سولوك ويرانا تويت جرزا نوك ويرانا تلونغو سواكتي وفي ني الله سبحانه وتعالى ماليزي بيغامبو بيانجي امبا تجيزي انت تنونيا intambula ya muganda wa fe pichi pichi wa salfa islamidi ya tukwatile misuma mbasaba tuyambeko tuyite kusimu ezo isimu za fe ama nyago mwere tera tusoburo kulabanga tuyamba kudawa isoburo kubeiranga tutambula burunji biithinila echisembira yudala chechigambo chemba tegeza bulijo echokwe kwa lamu sako kusoburo kubeiranga tuwe kulakulanya tuli serious nyo ku nsonge eyo tukyataddewo muganda wa fuli bumalu abaagala okwewandiisa mu wandiisi naye nga tulina olukiiko lutugenda okutuula baamaze dabbalooya okutubagira biki ebyetaagisa baluwa ya imaamu ne yerusi ne batulagira tugira tuwandiika amannya so si kutandika okuwandiika amaki amannya deni bwe tunaagamalayo bagenda tufulumiza amateeka agali registered mu government ya Uganda nga tuli safe nga teri ya tunyenya ku mukono nti ate sente musonda zaaki tusobola okufuna na account nga buli kitukola omuntu yeterekera haki asobola okubeera nti alina kyagasibwa n'olwensonga eyo mbasaba mujumbire tujja kufuna engeri gye tuwagira ensawo eyo n'okujongera mweyambeko naddala ku bavubuka abali wano tuleme kubanga teri yajja kumala bizibu byo buli kiki buli kanaku buli mwezi buli mwaka feke nyini fe tulina okweyamba kamukamu gwe muki gwe muganda ndoza mutero okulaba senga tubeera abantu kumi nga tugenda twepanga bwetu tikitegeeza ki kwambuka omu yasigala kuddala lya wansi naye bwe mbeera omu ne wabeera wa alinnya waggulu wange oyo ali waggulu wange ne wabeera wa alinnyawo n'omulala n'alinnyawo ogenda okulanga tuli ku top yeye nkulaakolano gye tukola ki buli omu ntegerekisi sobolo kulaba nga tutambula bulungi bi idhinillah saba Allah tusobozese atutere obwangu mu nsonga eno ate eyitiremu ebibala bi idhinillah bitusuubira
نبرو زبرونجي سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته